Bwava mukomera wasuubiza abantu weerangirako ekyokulokoka nti olokose. Ndi mulokole. Ekirowoozo ekyo wakijjawo? No, ndi mulokole, nalokokera mukomera, ndi mulokole. I'm born again. Biki ebyakusikiriza okulokoka? Yesu alina omukwano. Yesu alina omukwano. Okizuula ddi nti olina okulokokera mu kkomera? Actually nalokoka mu 2010. Nalokoka ndi mulokole. Nalokoka even before I became bad black and nsabire wa Tom Sembera. Ndudde nga ndi mulokole kisanga kimpita. Omuntu yandyebuuze lwaki bad black omulokole? Tumulaba leero ku Sunday eno agenda n'abeera because ogamba wasookera wa Tom Sembera. Tom Sembera n'ogende wa Kayanja, Bugembe, Bujingo. Kiki ekikutambuza mu makanisa gano gonna ag'enjawulo? Ezo nyumba za taata wange. Taata oyo? Yes. Nyumba za taata wange mba nina okukyala. Ekisawe kingamba tewali gye bagamba mbusabira kati mu kkanisa emu. Ogenda wonna okusinziira mwoyo wa kulungamiza. Bubaka ki obw'enjawulo abasumba bano bwe bazze bakuwa obukusikiriza okuba nga obeegattako mu kkanisa zaabwe? Abasumba abamu balina counseling ennungi. Abasumba abamu kituufu balina amafuta. Kituufu balokole. Kati ogende w'omusumba kati nga wenagende wa Pastor Bugembe. Pastor Bugembe ne muri yo life omuntu mulamu. Ali very anointed, alina amafuta. Ebintu bye tebiriimu koona. Bino kikwate twala. Ate wa Kayanja bazuulayo kino wa Tom Sembera ne wa Bujingo kati kituuyo? Wa Pastor Kayanja church erika amafuta. Church nga ye omusumba nga ye yakusabidde. Ofuna owulira Katonda nga se naye church erimu olugambo. Lugambo ki lwe baali bakozeeko olulaga nti kukama na tryingangako okukyuka naye nga ate they are judging me. Ate nga toyina ojja musumba omubuulire oba kino nekirala toyina bw'omujja omunnyonnyole oba akusabire as independent. So nga ate ffe abamu tuli bamenyefu tuyise mu bintu bingi oba weetaaga omusumba. Musumba w'omulaba n'omunnyonnyola omusumba yennyini n'akusabira n'akukansolinga n'oddamu ki. Naye mu kifo ky'okugenda ngeyo nga nsaba batandika kunteekako misango, simanya mbu nzibye essimu, simanya biki. Ate ne bakola ki? Oli nga akulumiriza ne wemba nga ndi mwavu nga sirina nsobola otuuka ku kisa ekibba essimu. Ne bansuza ku poliisi kagamba church erimu entalo. Abalimu abakadde b'ekkanisa baagala babeere nga be balimu kagamba church eringa like in heritage. Church eringa ey'ensiri okusikira ensikirano. That is it, yeah. Okwemulugunyako okutulaba bad black ayina erinnya. Wandiga nti omuntu w'erinnya naye ogamba omusumba tewamulaba. Mirundi emeka gye wagezaako okugenda okulaba omusumba Kayanja ne bakulemesa era mingi nina n'olunaku mu 277 we zaatandikira woziti 217 nga yakatandika. Nagezaako n'enkuba naye ng'ekituufu nali nnoonya Katonda nga mmenyese. Naye Katonda era gwe najjaawo teyanjiwa. Mu luvannyuma lw'okulwana entalo n'abantu okunnenya nafuna way out paka Dubai paka nakati siddanga mabega. Naye nga abantu abamu oluusi baba beetaaga abasumba okubakumaakuma. Church erimu entalo eringa enaalimu erimu ebikono. Kuba tojja tuuka wa muzeeyi bw'ogenda yita wano kati ye church oyagala bali ate bosanze ate abantu beefuula mbu bali anointed naye ne beerabira nti Bible Katonda ye yeerondera abantu be. Oyinza okulaba bad black naye nga bad black yalina amafuta ge. Si kati church erimu eyo church kyokka Miracle Center. Atugendeko wa Pastor Bujingo okulate gy'oli ssaawa zino. Biki ebyo byakusikiriza ogenda okusinkana musumba aloza? Pastor Bujingo tasosola abantu atuukiriza ebigambo bya Katonda n'ebigambo ebiri mu Bayibuli. Jangu nga bw'oli kubanga nze n'abakwano bange mbafunyeeko obujulizi mbwe ettaka eryo bw'oligendako tovaayo ng'oli kyekimu. Tovaayo. Ate Pastor Bujingo ne Pastor Bugembe kye balina mu common, they are not proud. Bakolera Katonda nti omuntu ozze mu category yeyo gyakutwaliramu. Era akkiriza nti Katonda aba akyusa ebintu bye bamwogera n'akuzimba kati kola kino saba n'akusabira. Naye ate bapasita balala okumala balaba oyita mu bamaje
nobanga agamba nti katonda ate bw'oba osaba katonda w'amagye oba omwagaza ki oyita mu magye n'osayininga n'okuba obudde naye ekitali so okusinziira ku bawala bano ababonaabona bagenda wa pasita Bujingo kubanga tabagoba ku ttaka eryo erya Kanani naye bagamba kye basaba abamu balina Germany nina obujulizi sobolanga embeera ekkubya ogambo wange katonda mpa direction bwakutwala ku ttaka lya Kanani lemera awo kubanga ate omusumba yennyini bw'aba akuwa obudde n'atakujajinga n'akusabira oba onoonya ki gye batakuwa budde gye bakutwala nga house girl obeera tolina kyonoonya. Atuddeko wali ku bad black oli the making of bad black omulwanyi gonyinza okuyita omulwanyi namige bad black biki biwasisinkana oba bizibu ki ebyo biwasisinkana mu mulimu ogwo wali okola oba mu ssanyu oli walinga onoonya actually nate na geza someone yali omubangaali yali agezaako okumadaringa tumadamya nsuule mu nnyanja ate nga simanyi kuwuga so kyekintu ekimu ekinsabisa challenges enfunye ze zingamba bwembeera nga ndinze kansaba really otherwise senga nafadda naye katonda ekintu kikyaliwo ddi era kyali mu bitundu kyebi gye bali bagenda okusuulira mu that it was Dubai and there is a time oba awulirako ku musajja eyattanga abawala ng'asulawo obugoloobi ng'abasaddaaka nayita ku kaleberebwe so ate n'obulamu bwange that's not si kyekyo kye nali njagala okukola naye nali nina maama wange ngeri gye yandezinga ng'ali singo namulabanga nnyo ng'akaaba so kyanfoosinga okuyingira ekibuga ku myaka 16 nga tumaliriza singa osisinkana abamu ku bakungu mu gavumenti kaŋŋambe pulezidenti w'eggwanga oyinza kumutegeeza bizibu ki abaana bano ab'obuwala because obaludde wabalwamu obamanyi n'embeera gye bayitamu ogimanyi biki ebyo ebyenkizo bye wandibadde otegeeza pulezidenti Museveni oba pulezidenti abawa amaka abakolere ng'ekigo orphanage abateremu emirimu gy'emikono abaana abo balina ebitoni they are talented abamu actually basoma they have even diplomas naye lack of jobs so senga nfuna chance ne mu meetinga nze black sirikyusa nti eddembe lya single mother n'eri abo abawala bali ku street mba njagala president tukola project abana bona abafuniranga ebyalaani n'abafunira emirimu ne bakola ne bakiba ne batandika obulamu obupya abafuna obulwadde ne batandika okufuna attention y'emirimu kubanga mulimu abana kati abafunirayo obulwadde that is the reality you cannot sleep with one man to another notafuna bulwadde kitwala kisa nobanga tobulina so abana batandika okufuna attention ebina bya health bitandika bayambako bibaddukire bawo obuyambi abana babakebera omusaayi omwana gyali eyo akyali mu bbala yituna netamayimbu yafuna obulwadde agenda busaasanyiza ku musajja omufumbo abuzizzaayo omukyala abuwadde house boy abutambuza ku ekiwala you know so babakebera omusaayi abana abayambe so nze kyekinnesibya kwa bamalaaya nti tebabikola nga baagala